Katonda amenye enjegere z'ekkomera, waliwo Katonda ajjayo abo abasibe abali mu makomera, waliwo Katonda akyusa, waliwo Katonda ayimusa, waliwo Katonda assa, waliwo ekiseera eky'okuyimusibwa. Tulina okuyimirira kubanga waliwo Katonda ow'amaanyi ajja, Katonda ali ku luuyi lwaffe, Katonda ali ku maanyi gaffe, Katonda anaatuwanirira, Katonda anaatusobozesa okutambula, Katonda anaasobola okuteebwa. Abasibe bonna tubasaba bateebwe mu linnya erya Yesu, bateebwe. Bwe Yesu omulonje yajja mu nsi okusumulula abalina ebibi, tukusaba otwegayiridde Yesu osumulula abasibe bonna, ota abasibe bonna abali mu makomera, tubasabira bonna. Dr. Besigye tumusabira n'abasibe abalala bonna abali ku lisiti zaffe zino, tusaba bateebwe mu linnya erya Yesu. Aaron Kize yakasibibwa ng'awoza omusango gwa Dr. Besigye, tusaba naye ateebwe. Katonda waffe bate, naffe tusaba otute mu buwambe emyaka 40 tubonyebonye nnyo, ubonenyewo emyaka 4 nga tubonaabona mu gavumenti eno tewali kalungi kye tufunye. Corruption yeyiri waggulu, buli kimu okutulugunyisa abantu, okutta abantu, okusibira abantu mu safe houses. Katonda waffe tukivumirira, Katonda waffe tukissa wansi, Katonda waffe tulangirira obwakatonda bo buyimirire mu bulamu bwaffe, tugende mu maaso mu ggwanga lyaffe eritya Katonda, eggwanga eriyimiridde olw'omusaayi gwa Kristo. Katonda waffe tukwegayirira kubanga tumanyi nti gwe kkubo n'obulamu n'amazima, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nsi. Tukwegayiridde Taata kubanga gwe muyinza wa byonna, tuwegayiridde Taata abasibe bateebwe, abasibe bateebwe, buli eyasibibwa yonna ebyobufuzi bateebwe, era batubuulire n'abo abattibwa bateebwe kubanga bangi be basse, bangi abattiddwa Taata, naye tunaakaaba ne tutuusawa kubanga gwe ayinza byonna. Gwe gavumenti eno yaffe, eggwanga lino lyaffe, tukwegayiridde Taata mu linnya lya Yesu Kristo besabe, amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo yekemu Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna mirembe etaagwa. Njagala tuwanike emikono gyaffe waggulu nga tufuna omukisa. Mukama wange Yesu waga nti musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muligulirawo. Katonda waffe twagala okusabira abakulembeze bano bonna abayimiridde mu maaso gaffe wano, twagala okusabira bannaffe bano abakulembeddemu kooti ewoza emisango, mukulu Lukwagondo, mukulu Martha Karui, tusabira Bobby, tusabira Mama Besigye, tusabira abakulu bano bonna, mukulu Moto, tusabira mwenna abakulembeze baffe, mukulu Ssenyonyi tubasabira. Katonda abongere amaanyi, Katonda abongere obusobozi, Katonda abongere obuvumu, Katonda abasobozese mu linnya erya Yesu Kristo mwe mbisabidde. Era emirembe gya Katonda ekisinga okutegeera kwonna gyeyongere okubakuuma, n'omukisa ogwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu gubeere ku mmwe, gubakuume. Kunaabakuumanga mufuluma wano, era kunaabakuumanga muyingira, kunaabeeranga wamu nammwe okutuusa lwe tuliraba enkyukakyuka mu ggwanga lino. Amen.